Oye naliko obulemu obw'ekika kyonna jangu mu tente eno eya bbulu. Njagala kukeberayo ko. Abantu bange badde babulirayo mu kitaka ekyo, naye ekyanyambye nabafunye era nembatwala nembaziika. Mbadde n'emirambo ena nga gyabula, naye ne banyamba bwenakuba bwenakale bwenalajania gavumenti nenyamba nenteerako ki bino bimukono mukono nenyongera nga biwera paka batuuka ku bantu bange ne babajjayo. Era nabaziisa abamu abaana nabaziise lwa kutaano, omukyala ne muziika olw'omukaaga. Era muzeeyi kyemwebaza nti amabugo gange yampeereza gatuuse. Mu kampu mugenze kati? Nze kati mu kampu ze sigenda kubeeramu lwa nsonga nafunye amabugo gange gange nempangiseeko akayumba, siraba kiba kinsuza wano. Ne mu kampu bansazeewo okumpaayo kamere kentandikirako okulya, nga n'embeera eri bwe banaatubalirira balabe kye banaatuwa mu bintu byaffe ebyasaanawo, kubanga nze nasaanyawo amayumba gange gaggwawo n'emizigo gyange, nali njija ssente zange eziza looni. Amannya Namata Jacqueline. Yafuna obuzibu, yafiirwako mukazi wange mu Lusanja ku luno eno, ebino ebyagwawo mu Lusanja, nafiirwa omukazi n'omwana. Nafiirwa munjege yagwa mu Kiteezi, nafiirwa mukyala wange n'omwana, naye mukyala wange mukyala namulaba, naye omwana sinabamulaba. Era jjo bampise ne bampa amabugo, era tweyanza owekitiibwa Mr President eyasuubiza n'atuukiriza kye yasuubiza, era nze sente nazifunye. Gye twakozesa amabanja gonna nga tuziika sente twasasudde. Ssebo tweyanza nnyo owekitiibwa. Nzaako okwebaza ofiisi ya Prime Minister eya Nabbanja, era naye yajja wano eno n'atuwa obubaka, nabwo twabwaniriza era nabwo twabusiima, era bubadde butuyambako wano eno. Ne twebaza n'ekitongole kino ekya Red Cross, nabo babadde basaale nnyo okutulabirira, okutuwa buli kimu. Twebaza gavumenti okubeera, kuba batugamba Red Cross mbu ekolagana ne gavumenti, naye twebaza bambi batuyisiza bulungi, ffe tusiimye. Era ffe sente jjo bazituwadde era 5 miliyoni, era Minisita Amos Lugoloobi, nze kuba ndi w'e Kayunga, ye yazimpadde. Neyanza nze ndi w'e Kangulumira, mukyala wange gye namuziika. Omulimu gw'okununula abantu wansi kukyagenda mu maaso, naye kyenjagala kutangazamuko, abamu tebamanya nti tulina sites bbiri. Tulina site ya Kiteetiika ne site ya Lusanja, naye abamu balowooza nti site eri emu. Eyo tulina sites bbiri, naye sites ezo zonna bbiri leero omulimu gutandise ku makya ng'abavuzi ba grader bali mu mbeera ennungi, nga basanyufu, ne batandika okukola omulimu gwabwe kuva ku makya, nga ate omulimu ne gutambula bulungi nga tewali obuzibu bwonna. Naye wegenda kuweera awo saawa nga 8, embeera ey'obudde nekyukakyukamuuko, enkuba netandika okutoonya, ate netutaataganyamuuko katono. Tumaze okuddamu ate kukola ki okukola bagezako wadde okutuuka ssaawa zino, okuva Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, leero Wednesday, badde tetunaba kufunayo ate omuntu omulala. Naye twagala okutuusa oba okugumya abantu abo abatenaba okufuna abantu baabwe, ng'abantu baabwe bakyali wansi, babeere bakakamu. Tumanyi obulumi gye bayitamu, tumanyi embeera gye bayitamu mu kiseera kino, naye tubasaba Mubeere bakakamu nga tukola omulimu guno. Tetugenda kuvaawo wano paka nga buli omu amaze okufuna ki omuntu we. Tewaliyo omuntu ayinza okugamba nti suspending oba okuyimiriza omulimu guno okugenda mu maaso nga abantu bakyali wansi. Omulimu guno gukya kutambula paka nga tewali asigadde ki asigaddeyo wansi. Abakoze ku nsonga z'amazzi eri wansi leero batuwadde alipoota nti amazzi gamaze okukendera, tegakyayingiramu, gagenda gakka, sorry, gagenda gakka, kati teriiyo nnyo nge ebadde ennaku 2 3 mabega. Kati emaze okukka wansi, baguddewo omwala gyegenda kutandika okuyita. Oba oyagala kulaba, nze nina obukakafu wano oba akatambi gyenyinza okubawa. Neyanzeege omuwendo wetwogerera tuli ku bantu 356, nga kuliko abakyala 111 n'abaana 164. Wadde namba eno eringa eyongeddeko, naye ate era ekendedde bw'ogeraganya n'eyeggulo. Ffenna ekituwa essanyu nga kino kiva ku kuba nti abamu ku bantu twatandise okubeera nga tubasiibula. Olunaku lw'eggulo twasiibudde abantu 38, nga bano bonna bangi ku bano bapangisa, nga oluvannyuma lw'okuba nti bafunye ku buyambi bwe tuzze nga tugaba okuva mu bazze batukwatirako, okusinga ddala ofiisa Ssaabaminisita n'abantu abalala abaleese ebintu ebyenjawulo, wamu n'abantu nakyo abazinga bawulira omulanga gwaffe nga bazze babakwatirako ne babawa akasente babeere ate nga banoonya engeri gye beddaabulula. Batutuukiridde nti tusaba kubeera nga tufuluma nkambi tugende ate tutandike obulamu obulala. Ffe kino kituwa essuubi n'essanyu nti ddala empeereza yaffe etuukira ddala ku bantu, era kubanga ekigendererwa kyaffe kyakulaba nga tuyamba abantu bano babe nga baddawo nga embeera yaabwe bwe yali. Twayongedde okubeera nga tubateekerateekera ettu omuli emmere eyinza okubamazaako okumala ekiseera, n'ebintu ebirala ebyenkizo, sukaali, butto, mifaliso, bulangiti, nga buli agenda wadde tumuwa ettu lye agende atandike obulamu. Ate era nga wadde guli gutyo, ate era waliwo abazze leero bano nga badde baakadda okuva nga bava okuziika abantu baabwe, emirambo egyasemba okufunibwa, era nga y'ensonga lwaki enamba oba olaba era tekendedde nnyo newankubadde twasiibudde 38. Twebaza abantu ab'enjawulo leero tufunye okuva mu Phaneroo Ministries, nankulu wa NMG nabo babaddewo n'abantu abalala. Ffe twongera kubeera nga tunyinyitiza buweereza wano mu nkambi okusobola okulaba nti abakyali emabega bongera okufuna ekyo ekisaanidde. Twayongeddewo weema endala ey'okuna kubanga abantu bano abantu gye bakomye okubeera nga babadduukirira, ne weema ezibaddewo zituuse nga tezikyamala. Tetwagala kuleetawo mbeera ya ndwadde, twagala abantu beetaaye. So weema eno bulijjo mubadde mujja nga erimu bintu, naye kati naye erina abakyala beebudamizza, nga kati ate eyo beebudamizza beebo bokka abalina amayumba agabikkibwa kasasiro. Kati okufaananako ne ginnewayo egiriraanye erimu abakyala abayonsa, kati n'eri endala ennene erimu abakyala abali mu buffer zone, n'eri erimu abaami abawamu aba buffer zone n'abakusoso. Twongedde okubeera nga tutumbula obuweereza wano mu nkambi. Twebaza KCCA, olaba ekifo kisiba kyaka, kisula kyaka, so nga ne kaabuyonjo nayo bw'otunulayo nazo zayongeddwako n'empeereza endala yonna okwetooloola enkambi. Tubadde ku ssente okuva maama Nabbanja lwe yali wano taddanga, naye nga abo abaaliwo mu nkambi olunaku lwe yajja alina ettu lyatikka buli omu, naye nga n'abantu nakyewa balaze abantu bano omukwano. Tubeebaza kubanga kino kiwa abantu bano essuubi, kiyambako n'okubeera nga bababudaabuda okusobola okubeera nga beddaabulula. Abantu ab'enjawulo abajja ne basaba nabo ababeetikkira ebintu eby'enjawulo byongera okubeera nga biyamba abantu bano okubeera nga beddaabulula. Naye singa batuuka eyo obulamu ne bubazitowerera, ffe wano tukyaliwo ate ne gye baavudde tebagobeddwa, era ng'enjogera bw'egamba nti w'ova toyombye w'otera okudda. Tulina kaadi ez'enjawulo ze twagaba eri abantu abali mu nkambi eno okusobola okulaba nga tusitreamlininga emirimu gyaffe, kuba bannakigwanyizi baali bayitiridde. So abantu bano baadde bafuluma, bukaadi buno bwabaggiddwako era nga weebuli nga ne mu system amannya gaabwe gakyalimu, naye kati galaga nti baakoze ki, nti baafulumye. So singa banaatuuka ne bazitowererwa ate tuba tuddamu buto. Enkola ebeera ndala, eyinza obutabeera nga bwe yabadde kuba tuba tukuwadde emmere kusobozesa okubeera ng'ekuuma emyezi ng'esatu, n'okomawo nga wayise wiiki emu nti olemereddwa, ate awo obeera otunze ntunde, ogwo guba musango gwa poliisi ndowooza.